Uwebuzibidi olwaleero ng'enteekateeka ez'olukungaana lw'enjiri olw'abavubuka mu kanisa ya Universal Apostles Fellowship Church of Righteousness olutumiddwa Patriotic Youth Mega Crusade nga ziwedde mu kifo eky'ekirama wagenda okubeera olukungaana weema n'ebituuti bimaze okuzimbibwa mu lukungaana lwa bannamawulire olutudde mu kifo kino Minisita w'ensonga z'ebunyoro Jennifer Namuyango alangiridde nga Pulezidenti Museveni bw'agenda okwetaba mu lukungaana luno ng'omugenyi omukolo. Era banange kambakobere nti tulina omukisa nti mu lukungaana luno ni Pulezidenti ow'eggwanga General Yoweri Kaguta Museveni ajja kulubaamu. Abakulembeze ba disitulikiti y'e Kaliro basiimye Nabbi Dawudi olw'olukungaana olubangudde abavubuka mu nkola ya mwoyo gwa ggwanga n'okubasigamu empisa okwesaako okubaagazisa okukola. Byazuulayo n'omulamwa gwa patriotism. Omuntu okubanga otaka eggwanga lyo ate ng'otaka n'ebintu ebiri omu eggwanga lyo. That eyo message y'amaani ino kubanga buli obulo Katonda oba tosobola kutaka nsi yo. Tusiima nti olukungaana luli haano Kirama Zone. Tusiimire ino era tuli basanyufu nti olukungaana luno lukwaite eno ku baana abaisuka. Kalikwani Makakanyara RDC w'e Bugiri yakuliddemu ebyokwerinda era agumiza abagenda okwetaba ku lukungaana luno. Ayi tubaire wano okukola obutaweera okuboneka nti abantu abanaida mu kifo kino baida kuba very secure. Tutairewo several security precautions. Ssentebe wa disitulikiti y'e Kaliro Elijah Kagoda agamba nti besunze kukyala kwa president mu kitundu kyabwe. Nekyo kukyala kwa president ayizire kwenjoyinga fruits of his effort. Ayizire kutumula n'abantu abatakira kimeyi n'abavuka okutegeera nti eggwanga lino lyabo. Ayizire kukakasya nti tiwetaaga buyambi kuzwaluhi abantu abanenyere basobola okuba self-sustaining. Bo abakulembeze b'abavubuka okulimu ebaze Justin ne Mwagale Godfrey bakowodde abavubuka okujja mu bungi enkya. Buli ekibadde kikubulako ng'omuvubuka, buli ekibadde kikusuza obubi ng'omuvubuka kigenda kugwa. Kubanga oyo eyatumibwa omubwati Nabbi Dawudi yagenda okujja mu lukungaana luno akubuulira ekigambo kya Katonda. Omuntu ebintu byayingiramu nga muvubuka bimala nebimukosa mu mudda, bimala nebimukosa mudda. Kale abavubuka enkya bagenda kufuna ekigambo kya Katonda. Olukungaana lw'enjiri olw'abavubuka olwasooka lwaliwo omwaka oguwedde ng'ennaku z'omwezi bbiri omwezi ogw'omwenda era ng'abavubuka bangi balwetabamu. Ivan Lubega yakusakidde eggulire lino ku Rabukede TV.